Bagobye ng'ensi eraba mu kamera. Bakwetondere oba obeetondere, kubanga gwe top musanyusa waabwe, eh? The top kwaliyo, the muwagale, the mavuko, the biki. Kabaka King Saha alabudde Presidential Advisor ow'ensonga z'abayimbi omukulu Eddy Kenzo. Agamba nti Kenzo aleme kwebuzaabuza baamugobye mu lujjudde lw'abantu ng'ensi eraba era agamba nti Kenzo bw'aba mugezi ku ngeri gye baamugobyemu n'okuswazibwa kwe yayisiddwamu ajje yeegatte ku Nalukoola ewali abantu abangi ave gye batamwagala. Jjukira nti gye buvuddeko emabega Kenzo bwe yali e Kawempe ku laale ya nrm ng'eno yali ekulembeddwamu Museveni nga banoonyeza Faridah Nambi akalulu k'e Kawempe North. Akaseera kaatuuka nga Kenzo alina okugenda ku siteegi ayimbire abantu wamu ne Museveni era mu kaseera ako Kenzo yasaba ng'agamba bannange mundeke nyimbire ku Museveni ndwawo okumulaba ne bamugamba nedda ssebo akaseera ka kuyimba anthem y'eggwanga pulezidenti agenda talina budde. Kenzo n'agamba nedda nina okuyimba ne bamugamba vaayo n'agaanirayo awo ne bamusindikira owa SFC amuggyeyo wabula mu busungu obw'ekitalo ennyo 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 Kenzo yasindika owa SFC era awo Kenzo n'atandika okuba ng'akola ki ng'ayimbira abantu era n'ayimba nga ne Museveni waali wabula Kenzo yayimba akayimba kamu yayimba akayimba kamu bwe yamala okuyimba akayimba ako n'amala Museveni yayogera era yamulabula n'amugamba nti akomye effujjo oba okitegeera n'amugamba nti akomye effujjo. Kankuwe Kabaka King Saha owulire by'ayogedde. Ekyo bakyalabise kitya mu kifaananyi? Gwe gwe batwala nga toopu waabwe, gwakulembera akabondobondo kaabwe. Kati bano abayimbi b'okulembera sigino ki gye basoba? Nze nsubira omwangu adduke nakawuka, kubanga b'okulembera babala ogenda kubalimba ki nti bulijjo ogendayo. Bagobye ng'ensi eraba mu kamera. Bakwetondere oba obeetondere, kubanga gwe top musanyusa waabwe, eh? The top kwaliyo, the muwagale, the mavuko, the biki, n'obuyimba obubiri waakiri. Nze mbeere wa Nalukola ne nnyimba nga bwe njagala ne nsambagala. Kyokka ekikwewunyisa ng'ate abantu batono kye kyannumye. Lwaki tajje wa Nalukola ewali abantu abangi ne tayimu? Akolera abali ku puleesha, ajje ewa batalina puleesha. Oyo nno muganda wange we mba mugambako sagala ateekayo kigambo kye. Omanyi mwajja ne mwekolamu obutiimu tiimu tiimu gundi tiimu gundi. We mba njogera ku muganda wange twasomoka street eyo, sagala muntu ayogera kigambo kyonna.